kunsala ko mwana wa mama chechiro mwana wa mama muri steady anewe nga mwe bali kunsala ko thank you so mangena tusoge tubuze mu ngira soka tubuze ku bibuzo first of all what are your names first tell the people nga twogera nyonga abasajja abalidde mmere nyingi so what is your name you tell us your name and where you pray from abantu ba Yesu mwena mbebazaako okulaba KSTV nze PVJ Angel aka Word Angel abasinga ali musoolo tegeerako nga ndi gospel DJ basically nga wensingo kikwasaganyiza nga nviridde bwebajja oviridde bwebajja tunadiyongera yawo okay mbadde nyewe kuzirengera okubuuza but anyways to the gentleman here nzibambita DJ YD ba DJ banji sebo wano mwaba namanya kukuba gospel DJ yes na video bwebajja twebazanya balaba KSTV mwe banyo kuchaza walino mukisa gwa amanyi gwe muntu wadde tuleetako waneno kyakabi we bali kunsalako mwana mama kyekiro nze bampita Zanda nga nviridde bwebajja nsabira ku Gospel Healing Center wa Pastor Makumbi nga ndi MC oli MC mzee talent eziri wana mzee yasema mzee ita Konkara Kizito UG Demanya ndi muyimbi nkuba gospel Baraga ne mumala mutamu Baraga ko oli soko tokange mu katondo sewo kanga muraga osewo kazo Konkara ani aku inspiring okay kati kubanga nginatero muteba onatero muteba ani aku inspiring okay bwana kugamba omuntu ya inspiring ojja kubera surprise ani yali Lucky Dube nali njagala nnyo music we nze kyajja buzinti nze nine doboze deni nenga style ye njagala nnyo omanya bayimbi obokubira mu abaide ko welyo mu gospel industry nga kati nga benyizo ndoza tuina wao Christopher Fabulous mzee Christopher Fabulous kuzo yazada kubo muziki muzibu nnyo kuangalia tabu kunangale city Raga Pastor obamanya abo bonna mbawulira Ken B Raga Pastor Christopher Fabulous osegira bempulira ne koweli welityo elintisiza mzee lintisiza but anyways thank you for coming through gospel now over the Gospel Healing Center now over the Bishop Makumbi mzee mvude ku Jesus is the right church bwebajja Pastor Francis Balimwezo Pastor Francis Balimwezo onemo manyi ekinayenga tukikwasaganyza dala from Bishop Makumbi ate church lokwato jitugambye life church okay Kumba kruye muno ono ogoli wenkumba ono wewe je tibakwataganya mujiga ne jitusanga nga fenna twetololerawo muri kasokwata Ntebe road musula ko airport nyonyi zibukira zita wamma ne kasabu airport yawe weya obude bubalira ku nyonyi kati yenegera mu America netuga egenda mu America 8000 sawa netuga sawa ze London zino okay man thank you for coming through you know kati we are all youths of course tuli bavubuka wana fena ate twina kintu ekitukuba challenge ngaffe of course time management engeri je tukosa some time yaffe kubanga of course bwe tuba kati nga oli DJ kitegeera nenga tona bafuka DJ kati saa zino kati omaye ba DJ ogamba kati regular ninayo ka gigi nencha ninayo ka gigi neruni ostegira konka robimanya abayimbi eva oinobera ngo likwala acho mwana kubira akasimu nti akavuluka abaluse jangu tukabye ostegira ebintu bwe bitukati MC DJ bwe bitobe bibera kati saa nenga kati waliwo time nga tonaiga kintu ekyo nga tona baira professional DJ waliwo time eyo je wabeera nga na yawo nga osobola ogenda no kyalirako kyaliwa nemukube ebibozi lunaku lulamba osegeera there is a time wobera nga toina byakola bingi nnyo osegeera nga obanga n'obuvunanyizibwa kale nga tebonnabawulira osegeera kati twagala tu advising abavubuka engeri gye tukosamu time eyo kubanga time eyo nkulu nnyo osegeera oyinza otuuka n'ogyejjusa n'ogamba time eno yonna kale
okigenda kale naina ngo budde nga nkola okigenda n'obwejjusa nenga tewaina kolera mu byo wali oyina kolamu okigenda. So we want to talk about time roughly engeri gye tukosa mu time yaffe. M. Sharifa is the particle of the divine nature genda tandika now. How should these youths kwegamba waliwo stage eyo gye tubeerako ey'obulamu nga tulina time nyingi nnyo engeri gye tukosa mu time yaffe. How can you advise us on how to use our time? Basically tulina engombe egamba nti do the right thing at the right time and in the right place. So abavubuka singa tutegeera statement eyo ne tugiinterpretinga bulungi, at the end of the day we are going to manage our time, because osanga abavubuka abamu nga time yakola kino ate ng'omulaba aleetawo time ya kintu kirala. Okitegera sebyo ebintu bwe bityo tubyewale. Do the right thing at the right time. Buli webeera right time y'ekintu, believe me you kikole, or otherwise bwenaayita wato ojja kuba tokyasobola kikola, cause time gone will never be regained. Okitegera ekintu bw'otakikola mu kiseera kyakyo oba obudde buba bugenze, cause obudde ekintu mu nsi muno kyotasobola kuzza mabega bwe budde. Obudde bwe bakuzaaliramu muwa Emma essaawa n'eddakiika ezo akati ezo zaagenda tokyasobola kuzizza. Okitegera so buli obudde obukuyitako togenda kuddamu kubufuna. So it is better you utilize that time you have okukola ebintu ebiri development, okola ebintu ebikutwala maaso ate nga biri positive. Otherwise obudde obukuyitako obo tojja kuddamu kubufuna. Kasobe ubuze kokara. Wali obaddekaawo kati omanyi wali obaddeko omanyi omusajja alina ensonga gy'aleese eya right time. Kwa kimanyi time egenda tuuka nga tokyasobola kubalaga. Obadde tokimanyi muzeeyi. Kati kankuwa example. Omusajja yagala mujja kukunda ayisewo. Sisobola mujja kuwonda. Ne kati kansowe nkubule. Kati there was a time Musumba Willie, Musumba Wilson Bugende, we yatukubanga raga nga omwezi gumu asobola kati nga mu period ya myezi ebiri asobola obeerawo n'ennyimba 3. Okitegera of which kati tekikyasoboka. Ate ensonga ye okugienlightinga. Okitegera kubanga ayina church emukwasaganya obuvunaanyizibwa naye akyakuba raga mwali. Era ennyumba zifulumiza ddala tuzifuna okitegera after myezi ebiri nemufunayo oluyimba after okitegera nemufunayo oluyimba naye nga singa bwe kyali nga luli kati kyekugamba nti osigalamu mulaga naye obuvunaanyizibwa buyinza okukwasaganya. Naye nze kyembadde ndowooza oluusi kiva ku management because kati ye Pastor Wilson Bugembe right now tasobola kuba nga we yali akipushinga lwansonga akati alina bamanager alina protocol gye bagoberera abamugamba nti kati omanyi guno omwezi tugenda fulumyayo kamu tugenda kola kolabo ne gundi okyali kitaliwo oluli waluli yali independent ng'akuba azzaako buziiki kati gye kikomo gy'okoma okula ne obuvunaanyizibwa buno bw'obadde ogamba bukugattako abantu abalala abatandika omanaginga talent yo oba kyonna kyoli mukozi. So ndiwa Konkara, how can these people use their time? Kati kisho sobola bagamba ku time yabwe gye balina eri free erabikanga eri free nenga teri free. Time eyo erabikanga eri free nenga teri free. Kyenyinza obadvisinga ekisingira ddala obukulu kwezuula okozesa obudde obwo okwezuula kikyoli okozesa obudde obwo okwezuula kikyosobola okukola. Bwebeera talent gy'oyina ekintu kwegamba ky'osobola okukola Katonda ekitone ky'oyina n'ofuba okulaba nga obadde okimanyi nti waliyo abantu nga tamanyi kitone kye ate nga Katonda tewali muntu gwe yatonda nga talina kitone. Buli muntu yenna alina ekitone naye mulimu abantu actually abasinga tebamanyi naye n'ali badvise nze okozesa obudde obwo okwezuula ki kye bali bw'omala okuzuula ki ky'oli boto n'olabika nti okozesa obudde obwo okukiteeka mu nkola. DJ kansobe kubuuze wali obaddekaawo ng'olina omanyi kati oli ku mix tantebe ekutte wansi ne waggulu nenga wali okyali azze wano n'akukuba ekibooza akunyumiza bunyumiza osegere oli ku mulimu najja n'akunyumiza bunyumiza onakubaawo ekiboozo osegere koza avuka bwe bati bwe babeera asanga munne ku mulimu n'atandika omukube omukyali ali mu kipoota kya kikuba nebo otudde wali eri emabbali omukuba oluboozi oluseetulo okitegeera nakusabula ekiboozi okitegera. So kati kwegamba Sharifa alina ensonga gy'aleeseemu mu ngeri y'okuyinzika time ayogere ku nsonga y'okukola ekintu ekituufu mu budde obutuufu. Talk about that DJ. Nze kyeŋŋamba obudde buno tulina obukozesa according to
your ways. Yeah. Oba oli mwana wa somero free time soma ku bitabo kitegeera bwe basawa yakulya emmere by'emmere obeera olina ebyokukola ebyamagezi genda obikole ebitakuyamba biveeko just value your time obudde obuvaire obwinge bise kangambe beera muntu abeera eva ku budde kubanga obagamba nti no neetaaga ojji wano nkolere kitegeera nate nendwawo okujja obudde embasi buvaire luyinze bagenda funa omulala kitegeera so obudde waffe tulina obubalirira mu bintu bingi nnyo butuwa ssente todda mabega nko yatugere tetudda mabega buli lwokula ogenda maaso tosobola kuddayo ku kaseera kali kewakola ki kewazaaliwa so obudde ekintu kikulu nnyo okubukuuma nga olina obukuuma maye ebisinga tubalira bwobudde bwaffe bwe tuvubukamu ensonga y'obuwala buno ensonga y'ababebi kitegeera ensonga y'ababebi olaba sandikwase nnyo ensonga z'ababebi zino za tezituyingirira mu time ate nga si ye time yaffe entuufu ensonga z'ababebi ezo kisinziira kuba kyemanyi nti bebi si yajja nakwana oba si baby ebiseera ebisinga affeera ati bw'ogamba nti ensonga z'ababebi zitumalira obudde kitegeeza fe abeemalira obudde olw'ensonga kiba mu mayinzi zo nti kati kangende nfune bebi okiraba naye nga kyandibadde bwe kiti waliwo ensaawa eba ey'okufuna ababebi ebaawo entuufu bw'ogikozesa nga yessaawa entuufu kiba kituufu ate bw'okikozesa obukyamu nga si essaawa entuufu era kiba kikyamu kiba kigenda ku affectinga mu maaso eyo gye bujja ng'essaawa entuufu etuuse naye ng'ate gwe wakikozesa ng'obudde tebunnaba okiraba ekintu ekyo kati kiba kirungi nnyo bw'eba essaawa nga si y'ababebi tokwasaganya ababebi wasaganya ekituufu ekyo essaawa yakyo ky'olimu ekyo bw'eba ssaawa yakusoma bitabo soma ebitabo todda mu babebi ekitegeera kakati ffe abavubuka ennaku zino twetaaga okuba nga tugoberera ebyo ebikola ki ebituzimba kuba kati bw'otunulamu nti nze nina ekirooto ky'okuba emuso w'akabi kati bwe ŋŋamba nti kanzira ate mu by'ababebi biba bigenda ku affectinga kineno anti okubya akavulu omwana nakugamba let me give you a scenario on air nze nali kati ate no kyalina kituuti osegeera nze as on a pulpit nali ngenze kuhypinga osegeera kutte microphone ntandise okuhypinga nkikubye abaana emikono bagiwanise osegeera bagiwuubye kati normally when I'm hyping nsobola okugamba abantu bujje jangu tuzine ffenna waneeno nga n'abalala eri bwe bakola ki bwe batulabirako osegeera omanyi omwana wa like 5 mix yali abalenzi n'abawala omwana najja nankuba akama nagamba Emma I love you ku stage ku kituuti emizimu ngagira muza future ku stage and she was very mukalu she was like dry she was dry but she was and after the hype session she was very serious on what she said. She even meant it. She even followed me kubanga bwe twamana ne tuyingira office y'omusumba. She waited for me ku oyobweru so afune number yake. Afune number yange yesimu. Kati okufuluma. Osegera kati in such scenarios first of all oyinza obeera ng'oli muvubuka n'ogamba wallahi nkikumi inakyo sense kana kamalo kateeka mu line naye kati mu nsonga eyo kansoke nkusalemu ekirimi katono omanyi ekiviirako ensonga eyo abasumba yonna gye muli mbasaba ekintu kimu omanyi tebataddeeyo nnyo obudde bwabwe ku bavubuka nebaza mukama lwakuba musumba yasalawo tubeere nesho olaba ebintu nga bino abavubuka balina obbibasomesa ne babamanyisa kati nze mu kyaki gye nasomere wa muzeeyi sisobola keera ku makya nenkola decision bwetulwakuba omuwala alabye nti nkubye hype ekyo nkimanyi nazaalibwa kuba wakabi
ndi mwana wa mulodi yes yabandi tuli bakabi bonna bakabi abali mu nseyo nze nali njogera n'abavubuka ne mbagamba nti bonna abakabi balaba abali mu nseyo ebyo bibalimo si byabwe byaffe bati abavubuka abeeno kuba kwebuza bakyalemeddwa okwezuula nti bali bababati ebintu byabwe balina okuzula nze bwekeera kumakya nenkimanya nti ndi wakabi nze omukyalo wange tagenda kunnoonya nze amunoonya bayibuli egambe omusajja alaba omukyalo ow'okuwasa alaba okuganja amaaso lwaki omukazi andaba kitegeeza tomanyi byawe okuganja gwe ayagala kutwala ayagala kuza omukyala abalabye kirungi okuganja gwe ayagala kutwala butamanya byawandiika na butamanya fulo yabyo. Okay, man, these guys are amazing. Oh man, it is very good. But of course that time we Sarah Konenga in actual sense you still gender so if she phoned me when I was not focused ngasimanyi change agalo osegira nani ngambye omwana ono katso tumuteke mulayi osegira tumtereze mulayi osegira straight line wabo bitegede nenga on top of that there is no simple definition of time but at least time is something that prevents everything happening at the same time. So obocha wereza katonda nga tonnatuukayo otegera that is something kati wereza time is otegera it prevents things happening at the same time otegera kati kibanga time ya kuwereza ate kibanga time ya kulaba labo ofuna okugamba n'ekirala omanyi abavubuka kati balina eno saying omanyi kino ekintu kinnomanyo they keep on saying tuli bafirika this is how we do things in Africa. Who told you? I'm an African. This is called if someone tells me at 8 we have to meet, I make sure at 7:30 era natuseda nga 8 ensanga wa wano ne category yacho olinda ate 8 zeziba bakubira ko ndi ate otuse mbadde mvaka nchana aba segera keep your time then akuyise aba atatukiriza then muleko kiteeka kufa abafirika aba kuba fa abafirika abamu tuli banja ulo kale mugamba fa America tetukwata buto ekyo kitegereka naye ogamba omufirika omanyi ne katonda katika today wa katonda mu Bible naye ye musajja kiriza mu time kuba Bible egamba buli kintu kine ekiseera kyakyo okirina okolera ki otuukirawo we yali atonda ebisolo bino yali asobola otonda Adamu naye yasooka n'abitonda n'alyoka agamba Adamu nkuwadde obifuge DJ PVJ Angel what we are to gamba but anyways we have an artist inside here and of course we want to test some of his music olimba jeziri but of course because of time let's first sign out as we kati bwetuna malo signing out bolo imbalo rubalugala also not so I think it works better like that chikola bakulu first of all Konkara send shout out to some two people because we know after abantu gaba biro baba satu okay ntumira nnyo pastor wange Pastor Francis Balimwezo ntumira nnyo Pastor Tom Mugerwa mwagala nnyo mama wange ndoza bebo n'abantu bange bonna PVJ Angel naye mwagala wadali wano PVJ Angel sajja wa maana seza mwelabira nze ntumira nnyo Bishop Makumbi ne church yonna eya Gospel Healing Center ntumira abantu bebo bajja mwenna mwebale nnyo okulaba KSTV kyakabi era sagala mwerabire abantu be Kajansi nti tulina recover all ku church ku Gospel Healing Center omwezi ogujja mubeyo okalango sebonya ogena sasola sente nze ntumira sister wange ntumira mukadde wange Taza DJ PVJ the king himself nabona balake TV nabanjagala mwena nebenjagala big up ne bazengulo sabala bya mu Bit Connect mu abade Bit Connect to ade tuinayo made mu ino sign tumira yaba naye nze nga sinaba kutumira abavubuka mwenna kino nkibagamba buli wembeera nkibagamba byonna bye mukola katonda yasinga ekyo kyoddamu okwerimba ogenda kukola ki oba oli mu katemba katonda yasinga naye nga ntumiddeko mama wange omulungi baganda bange tumiddeko abantu bezana tumiddeko abali ku Spring Villas awo mbagala nnyo Mami Rest ekyokola kyakabi Enjomatic Pro DJs mwabasinga abantu bebe bajja mubala okumpagira
abatanjagaliza mukama abakuume nga mukyali balamu bakulabe ng'otuse bwaka bakamu basooka balabe ebintu no era bayibuli etugamba tugenda kulya 10 ku nsi kati nze 10 ky'oku nsi ngenda kirya emirundi egi mwoyo ne muki ne mubiri kati mwena abatanjagaliza mukola ky'amaanyi mumpa n'amaanyi agagenda mu maaso olunaku olwaleero omanyi lwaki ndi wano ndiwo olwakubanga abantu tebanjagaliza yes olaba abatakwagaliza bebakupushinga omanyi lwaki okola nnyo obaako n'omuntu gweyagala oprovinga ntinze olanze nakulya mu mbeera mama wange teyankuza nti aŋŋamba buli kimu yaŋŋambanga ekyo tokisobola so nakikolanga mulaga nti kale ate ye yakikolanga intentionally ng'akimanyi kijja kumpa morale ekola. Right about now, we are signing out here to we want to give way for the Lollipopians. I didn't know about Jebachikubi, but as we are signing out, Tuagala Travel Kulimara Konkara, Mua Emma on Facebook, the boss presenter on Facebook, KST Youth Platform, KSTV Uganda is the Facebook page where you can get us. Please, tomorrow Dance for God Challenge, Sawa Mwenda. Tugenda batu gudewo, tuje tukube dance, tuje tukubo muziki, ba hype men, bagina bedao, ba dancer, over 20 dance groups will be here. Just come and let's enjoy Christ to the fullest. M. for this, the partake of the divine nature, bademo chitukachukua sabanya. M. for this on Facebook, and those are wosobolo mufunira dala bulungi nyo. Right about now, we are signing out, Norimbara Konkara, till next Saturday, same time, same place, same station. Yeah, big up, man. The Conqueror. Rock on. A tune for Jehovah. Bachirimanyi baze banti nebamala nebagenda n'abamagezi ndabe banti naye nga mpawo wakusinga ebyo ebikemo funye bingi naye buli woto bambikwamu wabula mukama kyenzudde sebo gwebyo tusabonjigirize sebo nze sina kyemanyi lugezigezi lwange ndusa kumbali kulembera oponye emitego gy'omubi mukama ekkubo lyo temuba kuwa banungambya kuba sinayo mulala nze bwe basomerwa muzakwe sokayo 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 eyo ku kyalo gye nakulira banange twali baana bangi naye ate kinewunyisa walina pulani ku buli muntu gwe watonda. God, you're my hero, even when I'm feeling down, you're my pillow. God, you're my hero, even when I'm feeling down, you're my pillow. Sebonze sina kyemanyi lugezigezi lwange ndusa kumbali kulembera oponye emitego gy'omubi mukama ekkubo lyo temuba kuwa banungambya kuba sinayo mulala nze bwe basomerwa muzakwe sokayo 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 mukama olinantamedwa nantasangikwa empologoma ya yuda yentandikwa enkomerero owe aliwo alibeerawo ate nga waali kiro na misala banange tabongotangako yoyo gwesisabonjigirize sebonze sina kyemanyi lugezigezi lwange ndusa kumbali kulembera oponye emitego gy'omubi mukama ekkubo lyo temuba kuwa banungambya kuba sinayo mulala nze buli wesomerwa muzakwe sokayo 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 bachirimanyi baze bangi nebamala nebagenda n'abamagezi ndabe bangi naye nga mpawo wakusinga ebyo ebikemo funye bingi naye buli woto bambikwamu wabula mukama kyenzudde sebo gwebyo tusabonjigirize sebo nze sina kyemanyi lugezigezi lwange ndusa kumbali kulembera oponye emitego gy'omubi mukama ekkubo lyo temuba kuwa banungambya kuba sinayo mulala nze buli wensomerwa muzakwe sokayo sokayo sokayo
You have what it takes. Are you talented? You think you can dance? It's this time of the month again. Good News Church Pelenga brings you the Dance for God Challenge. All your best dancing groups going head to head. Sunday 1st July 2018, 4 p.m. at Good News Church